Eyali Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, Dr. Livingstone Mpalanyi Nkoyooyo, afudde. I want to announce sad news of the death of the retired Archbishop of the Church of Uganda, Livingstone Mpalanyi Nkoyooyo. Afudde ku myaka 79 mu ddwaliro lya Kampala Hospital gyaddusibwa olw'obulwadde bwa nimooniya ng'ate yali yaakamala okulongoosa obulwadde bwa kkookolo e Bungereza. Amuliri g'okufa gakuŋŋanyiza bannaddiini ab'enganda emikwano ku ddwaliro gy'afidde enkyaliro. Namwandu Ruth Nkoyooyo y'omu ku baadde mu ddwaliro era amuggyeyo nga mukwatiridde. Ssaabalabirizi Stanley Ndagalemu kwogera ku ne bannamuliri ategeeza nti amuliire g'okufa kwa Nkoyooyo gaba ku biwala era galese eddibuddene nnyo mu kkanisa. But we are thankful to God for his faithful ministry. He was the sixth Archbishop of the Church of Uganda. He mentored many people. He was looking after many children and he mentored many clergy. Bogede kubirinje binyo mugenzi byakoledde gwanga na dale kanisa. Ye muntu abaddo abantu bonna. Ye muntu abadde asembeza okuva kuwa wansi okuva kutuuka kuwa waggulu. Amyuka Ssaabalabirizi Sanning Tum TV. Ne yogedde ku mugenzi ng'omutata zikawo. Era ng'okufa kulesedde budene nnyo mu bannaddiini bonna. Kale nno eggwanga lifiiriddwa, ekkanisa efiiriddwa nnyo. Ate tusabire Mama Ruth Nkoyooyo n'abaana n'abazzukulu ate n'ekkanisa yonna okutwalira awamu. Ono alambuludde nkuteekateeka z'okuziika omugenzi nga zaakutandika ku Sunday n'okumusabira ku All Saints Cathedral n'akaseera gye bajja okumugya bamutwale ku lutikko n'emirembe mu kusaba okw'awamu. Ku bbalaza lw'agenda okutuula mu maka ge mukono olazikibwa ku Lwakubiri ku kijjukizo ky'abajulizi e Namugongo nga bwe yasaba. Omubiri gwe gugende gugalamizibwe e Namugongo ku kiggwa ky'abajulizi e Namugongo nga bwe mumanyi babadde omutima gwe n'ebirowoozo bye bibadde nnyo. Ulichife echo. Oluva mulambo kutwalidwa. Mudwalide kule mulango kongero kweke vijibwa. Baba Kuliste na Olga Lanko yuwafu nida molide. Nipadu kilo makage na kawago. Mumunisipali ye mkono. Baba de bachangu kubanga ne mchala wiruthi Nkoyooyo. Na hatu kukwa mudwalido. Ila jibade bilanga na yuobe. Wano kanuwa sa yogede Nkoyooyo n'omukulu gwe yaleka mulabirize obw'emikono gye yaweereza ebbanga eddene. Obulabirizi bw'emikono bukyalaba ebintu mukadde waffe Nkoyooyo, engalo za mukadde waffe Nkoyooyo zikyalabika, we yakwatanga mulabirizi w'emikono zikyalabika, n'ebigere bwe yasitekanga ebigere mulabirizi w'emikono nabyo tukyabiraba. Ye omulabirizi w'emikono gyemusibirya musebagala n'ayogedde ku Nkoyooyo n'agamba nti tulina byogera ku mulabirizi w'emikono n'otayogera ku Nkoyooyo. Naye ate ffe nga b'emikono ate ffe tufiiriddwa nnyo kubanga obulabizi bw'emikono buno bwatandikibwa ye. Agambye nti bwe baalabanga mukosefu baagenda mu maka ge ne bamusemeza nga biri mu nnya Desemba olw'ensonga nti yalabibwa nga tayinza kugenda mu kanisa kusaba. Ono ye diocesan secretary owa Kampala diocese. Ye mukyala wa Ssekiboobo Sala Kikonyogo y'omu ku boogedde ku Nkoyooyo n'asaba Ssaabalabirizi Ntagali n'abakulembeze b'ekkanisa bakole kyonna ekisoboka okumaliriza omulimu ogw'okuzimba ekiggwa ky'abajulizi. Ffenna nitwerekera nitubeera mu ssaala naye Mukama tumwebaza kubanga yamutuwanga ekirabo tusaaliddwa leese tamaze Namugongo ate nga kibadde ku bulamu bwe yava e Bungereza n'agamba ntandikira ku Namugongo naye aleese tamumaze naye tusaba abakulisitaayo ne babishopu ne hachibishopu mutuyambe mutukize ekirooto kya taata Nkoyooyo. Mu bagenzi yakawongeza okubagiza kwe kuli ne maama n'abagereka Julius Kafuluma ne Henry Nsubuga bakisakidde eggulu eyino ku Bukedde TV.